Enaku jiaita munga achasu makusumu ya kira kole jibutiki no kutuse sawaya lero. Ajimi yanga lutabalo. Singasi basumisa besumideri kumuku watu wachisa. Nimamu dukira mbiendi ati yani mazeko. Ate ya leta mbeka. Na etu alitumanye enaku ya fi. Echuku bituwa vera anga nempisa. Bovera nempisa. Abantu bakwanguira okuyamba n'okolagana nawe. Ono yeyisa matovu juma omusuubuzi mukabuga ke Kasambira mu ggombolola ena Wanyango. Mu disitulikiti ye Kamulinga yazaalibwa mu 1970 ku kyalo kye Kasambira. Ng'okusoma kwe yakutandikira ku ssomero lya Kasambira SD Primary School. N'atuuka ne ku Makerere University ng'amaliriza okusoma. N'afuna omulimu kibiina ky'abavubuka ekya Uganda Youth Network. Ne Uganda Muslim Teachers Association. Afuye butiki n'engenda Makerere University. N'ensoma degree. Bachelor of Arts Social Sciences. Kati we mva mu Youth Network nengenda aba Uganda Muslim Teachers neva nchima mu Youth Network. Ngachakula mbibina bino bakama biba mtu mange mtala wa mayanja okweta mu nkungana za bavuka ezenjawulo ngenu jafuna sente za mlandi za ebyo kumukoesa nabivako natandika okwekoesa. Okutereka sente si bungi bwa sente zofu. Okutereka sente mutima okweteka. Bwomala okutereka neziwera woko mubutono bwazo notandika project investment. So you are moving from earning to saving to investing. Notandika kati okola projects. Ezitali ezili longo lasting. Okugeza ng'ebibira bye tulabye. Ozimba enyumba. Za mapangisa. Matuva gama antio luvanyuma ya chizura antio buka gobo insi wetabulika mpala ula ulimichalo. Kwe kuguleta kakuputa ke Kasambira na simba ke hivira bie mtijaka litonsi. Na hata ndika unesumulia sinia. Uliomua simbi ya chibi. Alino kufuma kusasira kwa katona. Kukobo chusizo obutonde bwensi na obutereza. Number two, mulimu sente. Ezita guwao mangu. Chibira bobo jitese tese bulunji. Chisigalanga chichakuwa sente. Sente zaafuna mmitizi mkule denge njugira ina kuzinoweri. Ngazimbi ya mwebizimbe, bibi ya usubuzi mkabuka ke Kasambira ni nyumba za wapangisa. Mchibuka Kampala, nejinja. Tutandi sokulia kuntuyo zafe. First of all, nazimba, wensula, nazimba wange. Abana bange mbasomesa. Matuva gama ati okukole nnyo okukulembeza Katonda mu lichato sake ngalo okwagaliza empisa n'obwetowaze bye bimu ku bimuyambye okwetegera obukadde bwe. Eddiini Katonda kintu kikulu. Ensonga ey'okubiri gye ndowooza nti enyambye nnyo passion. Buli kye nkola mba nkyagala ne nkimalirako obudde bwonna. Ekyokusatu discipline ndowooza nti ebyo ebintu tubitambuliddeko nnyo n'obwetowaze. Awamagiza abavubuka abakyayina embavu ezikola sente baleme kuzisa mbintu ebitayita magoba basiteke mbintu ebikuma sente ng'ettaka ebizimbe okulima n'ebintu ebirala ebikalu okuba obukadde obutali bwetekere buluma nnyo ng'oluusi n'okufa omuntu afa mangu olw'ebirowoozo ebingi. Naye tojja kuba mukadde mugezi nga tewetegekera. Okwetegekera tekitandikira ku bukadde, kitandikira ku buvubuka. Nga bwe baatugambanga nti mu luzungu baagambanga nti prepare for your retirement the day you get your job. Knowledge, prepare for your old age when you are still young. And those are the Bible in the Quran of Agamba. Chibuka Lumo, Yakusaki Degwe, Nkulabukede TV.